Number plates za digital zaali zirina okuteesebwako mu nkola omwaka oguwedde ogwa 2023 naye olw'ensonga ez'enjawulo enteekateeka tezaayitamu. Ezimu ku nsonga ezaazireese nnyingi kwe kuli okukendeeza obumenyi bw'amateeka obugambibwa okusukka nga bweyambisibwa ababeera mu bidduka eby'enjawulo okuli pikipiki n'emmotoka. Ekirowoozo kya digital number plates kino kyaleetebwa minisita w'ebyokwerinda Jim Muhwezi era ng'ennaku z'omwezi 8 mu muwakanya w'omwaka oguwedde ye ne munywanyi we minisita w'ebyemirimu n'entambula General Katumba Wamala baalabikako mu kakiiko ka Paalamenti aka Physical Infrastructure Committee okugaaya mu pulojekiti eno. Kyategeerekeka nti digital number plates zino zijja kusookera mu baminisita naddala mu bitundu bya Kampala n'emiriraano oluvannyuma bisaasaanira ebitundu eby'eggwanga ebirala. Twasalawo nti katusooke n'emmotoka zino eza gavumenti ze tuba tusooka okusaako number plates zino tulabe bwe zitambula, tulabe n'enkola bwe wabaawo byetulina okutereeza tusobole okubitereeza. Minisita avunaanyizibwa ku by'emirimu n'entambula mu ggwanga General Katumba Wamala atubuulidde nti emmotoka za gavumenti kati eziri eyo mu 1994 zaamaze dda okuteekebwako number plates zino. Twasazeewo twamaze okwogera ne Prime Minister, department zonna zigenda kuweebwa ekiragiro zonna zireete number plates emmotoka zaazo. Bangi ku bannayuganda baali batandise okubityebeka mbugano malya ga nsimbi gennyini olw'ensonga nti okufuna number plate eno olina okusasula ensimbi emitwalo gya 7,403 naye minisita Katumba agamba nti ekyamazima kino kigendereddwamu kulwanyisa bumenyi bw'amateeka obwesomye ennyo naddala mu bagoba ba boodabooda. Era eyamba okulaba nti tulwanyisa obumenyi bw'amateeka naddala ababadde bakozesa emmotoka oba boda okumenya amateeka ne babula. Abamu ku ffe twali tulozezaako mu mbeera eyo nolwekyo twogerako tukimanyi. Sisitimu eziri mu number plates zino minisita ategeezezza nga bwe zigenda okuba nga zitaanye enkolagana yaazo bwe zityo ne kamera zinketta bikolwa eza poliisi nga kale awatali kubuusabuusa abamenyi b'amateeka bajja kuba balinnyibwa ku nfeeta abakozesa ebidduka ezaateekebwa ku nguudo olwedde. N'olwekyo temuga nti gavumenti ng'eyonoona ssente yaleeta CCTV kamera ate nga sireese eno system buli emu ekola yokka. Nedda system eno ekola ne CCTV kamera eza poliisi. Mu Uganda waliwo eddembe lyatwekisiza kiyite privacy nga kale bw'ogamba nti buli kidduka ekirina ennamba zino kijja kuba kirondoolwa. Kuno tekuube kulinnyirira ddembe lya buntu eryatwekisize. System tejja kulondoola buli mmotoka wabula kasita balipootinga nti mu kifo gundi ku ssaawa bwe ziti wabaddeyo obumenyi bw'amateeka era abantu babuliza na boodabooda, tusobola bana ba poliisi kamera zaabwe zisobola okuzerowinga mu eri eyo ne ziraba ennamba ezibadde mu eri eyo namba ki, era ne batandika okutwakinga emu ku emu okulaba ennamba ebeekozeseddwa okuzza omusango. N'abamenya amateeka g'oku nguudo lubakeeredde anti bajja kuba balabibwa bulungi ng'enteekateeka zonna mu ssenene w'omwaka guno waatandikira kale zijja kuba zigenda bukwakku nga pikipiki ze zitandikirwako na bwe kityo emmotoka z'obuyonjo. Tugenda kutandika mu mwezi ogwa Novemba nga lumu tujja kutandika ne boodabooda empya. Buli boodabooda egenda okufuluma okuva nga lumu ejja kubeerako ennamba plate empya mu maaso n'emabega. Tusuubira nga January 25 tujja kutandika okuteeka ennamba plates ku mmotoka zonna eza buyonjo oba ez'obwannannyini. Okukyusa kw'ennamba zino kwa kutwalira ddala emyaka 2 ng'ennamba zino zibadde zikolerwa bweru wa ggwanga wabula minisita w'ebyentambula agamba nti zigenda kukolerwa wano mu nkola ya Buy Uganda Build Uganda era nga gujja kuba musango gw'amaanyi ddala eri oyo anaasangibwa nga tagirina mu bbanga eriweereddwa.